yako akawuwo bino byonna byonna byakulemesa bantu ekibiina kya DP kisabye President Museveni obutakozesa kirwadde kya COVID-19 okulemesa abantu okuba enkuŋŋaana z'ebyobufuzi obalangirira akaseera kakazigizigi okusobola okutereeza embeera y'ekirwadde kino mu ggwanga mukimanyi nti ababbi batera nnyo okubba ekiro naddala ng'enkuba etonnya kati omubbi okwewozaako asobola okugamba nti si yaleese enkuba asobola okukozesa enkuba atuukirize ekigendererwa kye eky'obubbi n'olwekyo President Museveni na kati tulina okumulumiriza tinewankubadde nga si yaleeta korona naye akozesezza korona okunyweza obuyinza bwe bino byogeddwa Ssenkaggale w'ekibiina kya DP Norbert Mao bw'abadde asisinkanye mu bannamawulire ku kitebe ky'ekibiina kino mu Kampala singa obulwadde bwa korona bubi nnyo nga bw'ogamba lwaki toteekawo embeera eya state of emergency n'ebyakalulu bibeere namba bbiri naye kati oyagala kulembeza kalulu kitegeeza ebya korona biri namba bbiri ono ategeeza nga bagenda okwetaba mu kalulu kano obutereevu oba si kyo bakwolekera mu mbuga z'amateeka kubanga scientific election teriyo mu mateeka ga Uganda ffe tetugenda kuzira kalulu mu mbeera yonna ffe tujja kulaba nga ensonga zaffe zituuka eri omunnayuganda kubanga gavumenti zijja ne zigenda ekyokubiri tusobola okulwanisa kino ki scientific election mu kooti kubanga tekiri mu mateeka naye kyemmanyi mu abannamawulire bwe mubuuza bwe mutyo muba mulowooza tugenda gamba tetujja kwetaba mu kalulu musajja tetujja kumulekerera mu ngeri y'emu asabye gavumenti ete abagoba ba bodaboda nabo baddemu okusaabaza abantu nga bwe yata ab'emmotoka takisi ng'erina layisensi ey'okusitula abantu 14 bagikkiriza okusitula abasaabaze 7 engeri gye batuulamu ze ndaba nga ka distance si kangi nnyo ne tusaba gavumenti ekkirize n'ababooda basobole okusitula abasaabaze Mawa agamba nti kino kisobola okukolebwa nga bateekawo ekyawula omusaabaze wamu n'omugoba naye nga mmakati nga maaso waliwo avuga pikipiki n'omusaabaze wabeerewo akantu ka plastic ke bayita PVC akasobola okuziyiza akawuka ka korona akantu ako basobola kafuuyirira Norbert Mao avumiridde ekitongole ekyokuntika ekitwala ebyenjigiriza okusaba beesimbyewo obukadde bw'ensimbi bubiri okukakasa empapula zaabwe ez'obuyigirize nga kino akiyise kyabukumpanyi era n'abasaba beddeko okusaba abantu okusasula miliyoni 2 okukakasa empapula zaabwe ez'okusoma zino empapula ziri official UNEB yezifulumya okujjako ng'omuntu talina A-level ng'ayagala kye bayita certificate of equivalence naye omuntu alina S6 omuntu alina degree bino ebyogamba nti ate agenda akole verification oba okukakasa empapula zendaba nga bya bukumpanya kanyike Kevin yakusakidde eggulire lina okulwa ABS television if you are ignorant even if you get all the votes you will still be ignorant